Senga Nzola. Senga. Nzola Zamwina. I wish I could win your heart. I wish I could win your love. Baby Mulange, you're the reason why I'm singing this song. Mane bamujeko kali akamuli akabalaga bonna. Yomteka ku kano. Kwagala nyo baby, mwana kwagala nyo. Hey, mufute mulalu kumulese mukasala kubo. Mulalu ni mukasala kubo. Bibiana tena, kuna benzo bacha. Wow, congratulations to Fabi Omwana Omuliga kuteka msajja makwera amanyikidwa nga Jema Nzola. Kakati nno gwe muganda ngagera maaso n'okubeera ng'ongoberera olunaku olwaleero Fabi agenze maaso n'okubeera nga ayanjula omwami we maka g'abakadde be. Bannange essanyu eribadde wano Mukama Katonda njagala genda maaso n'okubeera nga byonna mbikuwa gwe nno weerabireko butya omukolo guno wegenze maaso n'okubeera nga gutambula nga bw'otunuulira ekifaananyi ekyo era essanyu lyerere lyokka eribaddewo. Wabula nkusaba sagala kutaataganya ng'olaba vidiyo eno okujja kunzikiriza nzigyewo Sheikh Ashraf Dembe omusami weddwa kugamba nti gwalina ebizibu ebyenjawulo ekyokuddamu ye yekka asobola okubeera nga abeera ne ansa entuufu. Mukubiireko okusima esembyo 11 ku screen ajjagera maaso n'okubeera ng'ensonga zikwasaganya bulungi. Wamma yenno anti kaduuka akaabye tears of joy byonna mbikuleetedde nzikiriza wamma tuyite mu mukolo gwa mwana muwala Phoebe owaffe Bukede TV. Batambule direct paka munju ne timu y'abantu musanvu. Tulumbe kati tulumbe. Nina mukisa sitogo. Nina mukisa sitogo. Nina mukisa sitogo. Nina mukisa tambalana. Yowi, yukuba ndaka na wewe. Ndaka. Yowi ndaka na wewe Yowi. Nina mukisa sitogo. Nina mukisa sitogo. Nina mukisa sitogo. Nina mukisa. Bana nkube etandise mama dompatira amali unakoa la mundu ametera mutangu tu akaina kabali yondo unanga muita chumukulo yale tikita
sigonzebwa olambolo mutima nga gubbibwa bwe nakubebyama nebifuuka ebyama labojoga Omanyi omuzungu yagamba nti love is a beautiful thing. Kakati no mwatu anti kaduka no bwabadde badange gabaka bazigagize dagamba Mukama Katonda mwana gwe Feibe osabirako wabanange nange gye manzija gye mantandika okusabira kubanga ebisima byoyina baby ate gwache singamu naye naye wamma kujukiza high level tour and travel agency abonna tutambula nabo bagamba balina trip egenda okutwala Fort Portal omuleko ngenaku z'omwezi lumu mpaka nga 3 omwezi gugenda bagwa 6 kati nno mwabakola embaga nga Phoebe kijja kunyumira nnyo honeymoon yo nga weesize high level tour and travel agency ne bakutwala kate eyo n'owummula jjukira nti this year tulina trip yaffe egenda TZ that is Tanzania Zanzibar era tugenda beera nga tu issuing dates very very soon era ensimbi zo by the way zaafulumye dda twazitegedde dda ze tugenda otambulira kati gwagenda okuyita ku nnyonyo jja kugenda maaso n'okusasula miliyoni zijja 3.5 ate gwagenda okukozesa road transport miliyoni zo bbiri zokka ate kikwetaagisa passport yokka just nogenda maaso n'okubeera ng'obeera ne valid national ID then kwoteeka ne yellow fever card eraga nti baakugema kakati wamma kankwe ebigambo bya Antikaduka naye ayagala olanga naffe simwesembi 5 ku screen yawo bwe nakaaba mujja gamba kaduuka amaziga mangi bwe nasigala nga ndi mukakamu mujja gamba ate tasanyusa oba baana mmwe Phoebe nkuyise emirundi emeka mwana wange Phoebe kunzo oli mwana nze ndi mukazi mukulu Phoebe byonna byoyitamu teri atayagala biyitamu byonna byoli teri atayagala kubibeera naye nga bw'otumanyi Mukama yatukola n'obujja era Katonda akimanyi obujja kya butonde abantu balina obujja gy'oli muganda wange teri atayagala kusamba lugoye teri atayagala kusula musajja kumuteeka mu maaso g'abazadde maama kulikayo ka maama naffe ku myaka 4 tulina essuubi n'ab'emyaka 5 mubeere n'essuubi kasito onoomala okutegeera ky'oyagala bakyala bannange n'ogamba nti bannange omusajja owange ali kikabwe ekiti aga Katonda mugulu tugenda kufumba n'emikolo tugenda kugirabako bwe tutaave mu bino mbusima njagala omusajja alina mmotoka alina ki n'osaba Katonda akuleetere olubiriizi lwo akuleetere olubiriizi nyabula baana mmwe tezenkanankana ojja kufumbirwa omusajja mubeere mu muzigo mubeere basanyufu ojja kufumbirwa omusajja Katonda wanaaba kusaasidde omusange mu makaage mubeere basanyufu olubiriizi lwakusabirira olubiriizi lwakwagaliza olubiriizi teuli mu kwegeraageranya na mulala bannange Phoebe alina olubiriizi lwe maama twazaalibwa kwogera congratulations okuba akalulu twazaalibwa congratulating us. I tap into your blessings once again. I tap into your blessings, Phoebe, once again. I'm next. In Jesus' name, I pray. Kugambye ezo no sala dawa yagala okubanga gwali ku line yabaddako you can tap into the same blessings naye tugamba congratulations omuliga kyanyina zibambe ki Phoebe congratulations omuliga muzukulu wa Roma katusabe Mukama yakuteremu wangate gudwe nafu oli mulokole anyway Mukama bakubire mubere bulungi ate mwera batusinkane mu video yaffe eddako yale mubere bulungi akumata ko mirampeera.